Bicha sango kusomozo kwenja ulo mu Uganda, guo muwendo gw'amata gweyongedde okulinnya nga wakati wa mwaka 2015 ne 2022 guvude kulita kakade kamu n'ekitundu ne gutuka kulita obukadde bubiri n'ekitundu. Nekata amata getutwala wabweru omwaka ogwayita 2019 amata galeta sente za dola milioni 13.6. Minister Mubezo wa Magana Bright Ramirama agamanti chifuda amate chenkizo dala mubitundi bweruwe gwanga nga manji kumawanga gali nga galtunda muna amata kakano Uganda yegaguza. Mataga fetu geza kugatu ala wabweru abantu bafunyemu sente twina esubi ntitugenda kutwala Uganda mumaso. Agamanti amanya gayongerwa mu government mukosawe byambaka abalunzo kuma matagabwe bye bilesewe nchuka chukeno kati agamanti amanya agasinga ga kusiba kukugata ko mutindo ebintu bikolibwa mata byeyongerwa bunje nokaka santi bana Uganda bongera kubunji bwa mata gebanywa buli mwaka kwanga abantu bana Uganda banyonyo akola amata rana nisabye abamawule miyambe abana Uganda kifo kyo kunywa mwenge. Neso de study mu chibisa mwili balabintu banywa amata. Kati okusomoza okukyaliwo bwe bungi bwa mata okukyuka okusinzira ku season olw'ekyeya nga minister agamba nti bakwongera okuyigiriza abalunzi okuuma omuddo. Zibura omuddo n'amazzi nezi kamwa amata matono. Ne katugezaako okubulira abalunzi omubudde obw'ekyeya batereka emmere mu budde obw'enkuba. Bawe ente mu buddo bw'ekyeya zirabenga zituwa amata ge gamu ge zituwa mu buddo bw'enkuba. Bino bituukiddwako bwe badde batuza ssenkulu w'ekitongole kya Dairy Development Authority Michael Kansime oluvannyuma lw'abaddeko jole ziribwende okuwummuzibwa emirimu. Ziribwende ategeezezza nti wakyaliwo okusoomooza okwa faamu naddala ennene ezitawa musolo. Yes, some pay and others are not paying. It is bringing a conflict, but we are sorting it out at a policy level. The processors were exempted from paying sales, but the milk traders of raw milk are still, we are still demanding a levy. And I request you to support me too. I request you to support me too, such that since now we are at the takeoff stage, let us fly. Na walimi mu district ya Kiboga basomeseddwa ku nnima y'ensigo y'ebijanjaalo empya. Omusomo guno gubadde ku kyalo Kambugo nga gwategekeddwa ekitongole kya Partnership for Seed Technology Transfer in Africa ng'ekolagana n'ebitongole ebirala n'ekigendererwa eky'okutuusa ebivudde mu kunoonyereza okudda ku balimi n'okusingira ddala abalimi ekitono. Omukwanaganya w'emirimu mu kibiina kino Mbowa Anodie agambye nti baleese ebika by'ebijanjaalo nga birongooseddwamu okwongera okuganyulwa abalimi bano. Bino ebijanjaalo no bituyamba nti bisobola okugumira ekyeya oba ennaku ezitali mu nkuba nnyingi. Weewaawo nga enkuba ne weeto nnyenga nnyingi ng'ewetuula by'omwaka guno ng'erabyo bikolera ddala bulungi. Ye Katabula Charles okuva mu Community Enterprise Development Organization agamba nti bavuddeyo okuyamba abalimi kubanga abadde bateekamu nnyo naye nga bajja mu kitini. Kye kirime omuntu kyasobola okufuna mu bwangu mu myezi esatu omuntu aba afuna ekirime ekyo ekirala teweetaaga kuteekamu nnyo nti wansi eno.